Kuripona ninyorini kuambaza ukuroga kunu ya charo nukasemba yo kwesanga habaga usilejerizo koroba kojime okijuka kojombo mwibanyo obuboro bojo wekibale charo kido oh baby Davido wadi ese tene ulando chali wana ya kaiwa ya lama itogoro onadebera sanzo mwana ayo kuna linda Baka beringa batashibirwa. Tugende maso. Tugende. Sisto binyonyede buli kimu kitegedde nkibulidde ensonga zonzuulidde naye njagala mpulire saidi. Kasita huyo msanii. Njagala mpulire saidi. Mukonkoyi. Ebikyo njagala tubitereze olunaku olwaleero tugwe sisita wange ndoza amuwasa kumulekaawo. Kubeera nga wogayala bugayazi. Kuleetedde eddagala buli kimu okozese. Toliiwe waka. Kati kino kitegeeza ki? Toliiwo. Ati yekyakaabira zokusinza ku byennyonnyodde ngenza bugenzi mu katale nenfuna ddagala. Gwe sibera waka sikola mirimu nga bw'ogyetaaga. Sibera wanolesida. Mukazi muko ono sister wange namuko. Obuzibu kikukuba. Omukuba takugezanga olunaku n'olumu n'okwata engalo n'ozisonga ku sister wange n'omukuba. Mukuba. Ate muko omusista kyayongera omukuba. Mwagala ki? Engeri gy'okubamu ng'omuntu omukulu. Wumba akuba. Kati bwe namukubanga mugamba ati sitogeza n'omukuba. Nze siwagira musajja akuba mukazi era waali kukonerako nkukima bukimi. Kati nkole ki? Kokola buti. Ufuna engeri ofuna obudde okuba. Kati kube kinnyonnyola naagwe mpola omuntu mpola. Mulondo nkubise mulondo. Gusimuka amani. Oyagala ki? N'omwanyi weeziri gwekigayo kyonna kuba. Nkube? Kuba. Bwenakuba ndowooza omuganda oyo akuwaddeyo. Togeza n'omukuba ebisigadde abikunnyonnyola. Nakitufu oyagala ki? Akikunnyonnyola agenda kikunnyonnyola kitegeere. Nyine tubeera ku kintu kyekimu mwaka ku mwaka. Oyagala nkube ntya nyonnyola mukogwe wange nkube ntya. Ngezaako okwagala okufuna onnembe. Oŋŋaanya okuba muganda nkubemu empibwa nyiiza nkube. Olwo munnyonnyola ekyoyagala munnyonnyola. Waliwo kintu kyosabirira soka tukyewumba. Sente. Sente pekezo zoyagala. Unonya sivyo fera makana we.